Ya hiring a coach lani emuleta era mu deliverables zezimu okuwangula is a given buliroja ku club nga KCCA okuwangula kuino okubanga it's a given naye bwojja n'otunuulira record gye tubadde nayo mu friendly games etubadde tuzanya tubadde nga tetuzanya bubi bw'otunuulira nti club bwe yali recruiting ya coach yamuwa deliverables ebimu ku byo kwali mu titwagala okuzanya akawoo kubanga akawoo twali tuludde nga tetukazanya naye era nga tulina okuzanya akawoo nga tuwangula so tulaba nti ku kintu ky'akawoo tulina ekyetulaba mulimu ekigenda kijja mu maaso wewaawo tekannatereera naye at least tulaba nti tulina ekiri mu kuzimbibwa okusinziira ku gye twali ekyokuwangula kyo tekinnaba kubeerawo especially mu league games where it matters nti twawangulanga mu friendlies naye kati mu league where we need to win tetuwangula definitely it's a cause for alarm and club eri mu kuinvestigating okulaba kiki ekireese results zinembi okuba buli lw'okola enkyukakyuka wabeerawo tekiri buli muntu yandiyagadde nti bw'okola ekyukakyuka ogenda okola enkyukakyuka olina ky'oba olabye oba olina ky'oba oyagala okukola ki okutereeza ate buli muntu asuubira nti bwe nkola enkyukakyuka bye mbadde nduubirira okufuna nsobola obifuna naye ebiseera ebimu tekiba bwe kityo nti okola enkyukakyuka ate enkyukakyuka ne zisooka ne zitandika n'okutagala kyekimu ku kye tulaba ekyapiringa ku ba foreign players baffe bakyalina kye bayita adaptation tebanaba ku adaptinga bulungi ku environment weewaabo nti mu friendlies bwe basooka okugyawo nga balungi nga bali okay naye kaakati bakyalina eyo adaptation gap ekyabulamu oku adaptinga to culture oku team cohesion olaba nti club yaleeta aba foreigners batano bantu bangi nnyo okuba mu team okujja okusobola okuharmonizinga n'abasambi abalala bwe bakoze eki bwe baba basanzeewo so ebyo byonna tumanyi nti with time bijja kutereera it's just that to having a very bad start bino byonna kati bisobola okuba nga bivaayo naye singa twalinga ebipiira gyaffe nga tugigobe bino byonna byalibadde tebivaayo n'ebyo oluusi bisuubirwa omuzungu aziyita teething issues nti omwana waba atandise okujja amannyo ayina obulwadde obusooka okujja so ebyo bibaawo buli lw'okola change I think everyone buli muntu abeera ne bad day buli muntu abeera ne bad day mu office nti naye bw'otunuulira emipiira gyaffe egisembye oyinza okugamba nti weewaawo tubadde ne bad days nyingi nnyo mu office so saagala kuyingira nnyo bintu bya technical kubikomentingako eyo area ya coach yamanyiwako yasinzira okukola comment ye naye buli goalkeeper yena abeera ne bad day kati nja kutunuzaamu ku kyawuna n'owa Manu pira babeera bamukuba buli kadde so buli musambi abeera ne bad day ukyokukola nti ebyaffe zibadde muddiriŋŋanwa engeri gye tutawangudde ebipiira No, buli club lweba tewangula on the field club yonna yonna pride yayo eri mu kuwangula bikopo so buli lw'oba towangudde kikopo nga club ne bw'oba ng'okoze bino ebirala nnyo bingi wins endala nga towangudde kikopo at the end of the day wabaawo gap eyo eriwo so nga club ffe tuli challenged nti tulina gap eyo era bino byonna ebigezaako okukolebwa okusalawo nti kale katugezeeko tuleete ku coach omuzungu byonna bigezeswako okulaba nti kiraabu eruubirira direction yaayo ey'okuwangula ekikopo so byonna byonna ebikolebwa kugezaako okulaba nga tuwangula ekikopo because bwe tuba tetuwangudde ekikopo it's a very big problem